Yes, amanya abu Kenya Media. Olwaleero ensonga ze tugenda okwogerako ziri tekiniko nnyo. Za bwongo nnyo. Ensonga zino zikwata ku bubbi oba ku bufere obwali mu Tropical Bank nga bugatiddwamu abayitibwa abakozi baamu ne namwandu okubba ssente akawumbi kalamba. Naye nga sinnabagenda nnyo eyo, nsooka okulabula abantu bonna bonna abatereka ssente mu bbanka. Nti gw'otereka ssente ne weesuulirayo ogwa naggamba no akawunti neba ng'eri dormant, ssente zo osobola ozifiirwa. Akawunti ng'eri dormant nga tetambula, toteekako, tossaako. Ababbanka abo basobola okukozesa olukujjukujju nga lwe baakozesa okutwala ssente zo. Abasajja mwenna mwenna ng'oli mu maka ng'olina ssente ku akawunti naye nga omukazi tomubuulidde na password ya ATM, ogenda kufa ng'olina ssente zo ate abanawo babonebone ne famire yo ne mukyala wo. Naye nga ggwe wagaana okwesiga omukazi nti waakiri kamulekere password yaabe ng'amanyi ebikwata ku akawunti yange. Niyo omukazi n'obeera n'omukazi awaka nga tamanyi na akawunti mmeka z'olina era nga tamanyi na bbanka kiddala z'okola ki z'oterekamu nga obala akoma kumanya nti n'omwami wange aterekamu DFCU, omwami wange aterekamu Sentinel naye nga talina kirala ky'amanyi. So mmekinga shiwali toleka nnyo akawunti yo ng'eri dormant kubanga ababbi bangi abazikyekingako bayitirivu okulaba eno akawunti eri etya. Nanyini ya alude banga chinga tajikoze saa. Senti nebazi kwa kula kuu. Bwe chino. Ndude nga no nyerezo musango guno gulimu koti. Ogwabibu wako senti buwanu bilioni. Ngomuchala ya ziba. Nga yekobana chigambibu antino yekobana. Na ababanga. Okusinzira kubye nyendo kubabu ulia. Nguno nyereza ako elabi bino bienzude. Omwami omulibia. Gwe bayita erinnya zibuzibu Abdulazak Ali Murabet nga wa Libya. Yayina ssente ze mu Tropical Bank gwe musango oguliyo nga guwerera ddala 1 billion namba. Naye omwami oyo yaleka mugagganya alina akawunti eziwera kubanga bagamba alina akawunti mpitirivu. Kati zimu azifiisa ne zibeera eyo. Kati bo bali abagezi bwe balaba akawunti eyo ng'eri dormant nga jajitapingamu. Nga batandika okunoonya ani. Nti katufune yake ndo zijayo na mwandu. Munnange na mwandu nga bafuna na mwandu. Nga bafuna ne death certificate. Nga bafuna ne marriage certificate. Nga zonezone ziverify ingibwa. Lawyer wawe. External lawyer owa banka. Nti dela certificate zino zaalese. Zentufu. Nga ba processing nga sente. Nga sente zifurumanga na mwandu yenyini nyini gweba zewela. Akawumbi kalamba. Olumala okusendezo nga zimaze fuluma omugenzi nazukira omusajja omulibia n'alabanga sendeze ziggwa ku akawunti ziriiko ne yeekubira enduulu awo ne bamanya nti nno omuswiba gukoze eki gukutteyo omusajja tiyafa. Kiteeberezebwa nti diiru eno erimu abantu bonna bonna ab'omu bbanka ba top officials nga beekobaana ne namwandu okusinziira ku kunoonyereza ku tunoonyereza n'emisango engeri gye gitambulamu mu kkooti. Naye ate ensobi nti omukyala ow'omu maka bwe yabba ssente mu maka ate baasiba asikaali. Kino kyakulabirako kyenkuwa nti olina omukyala waka oli mu kikomera olina seefu ye ya ssente mu nju. Omusajja ajza ayingidde asikaali amuggulidde abasajja bagenze omukyala w'omu maka asumuluddewo bulungi ne kamera ne zimulaba nti buno asumuluddewo n'aba wa ssente ne bafuluma. Omusajja oyo ajja okusiba ate yasiba asikaali n'aleka waani omukyala. Kaakati bano ba top officials ab'omu bbanka abalina okuverifyinga buli kimu okugoberera emitendera za ssente ez'akawunti eziri dormant. Nibalaga ati noli yazireta nibalaga death certificate buli kimu kati balema okubakwata ate ne bakwata bana abakozi abafuna emitwalo ekinaana abo ku kaunta be bakwata of course musanvu ne babasiba era ne namwandu yennyini nnyini kanona sente ku kaunta alya butala ali muzi SC yevugira zimpenkoni. Kakati obwenkanya buli ludda waawo. Olekawo otya
ya verifyinga na signinga email nga ziitinga na mubanene nti oyo muwe teri muntu ajjayo kawumbi nubanga tezibadde za namwandu nezibanga tezibadde simiza dombugunde ziri dormant teri muntu ajjayo kawumbi ka sente ba managers ne batamanya mu bank ezo sente nyingi nnyo muntu asoka nakuba simu na gambo waye cha njagala ya kawumbi ku sente zange zizo niyo mara bategeza betegeki kubanga ze sente oluse zibawo nga balina balino zijja ku branches ezamanyi ekitegeeza nti nno mu kuverifying empapula zonna ba top officials bamanya mu kusaawa eyoku withdrawing a send ba top managers bonna bamanya kitegeeza nga tunaba kunenya namwandu ono yajja soko ono onenye bana abali mu bank era ekyo kintu ala ku kino nti nno waliwo akakobaani wakati wa namwandu lawyers n'abantu abakulira abakulu ab'omu bank we wali ekobaane weeriri ku ssente ezo tesobola ku withdrawing akawumbi n'okunumba nako n'ogenda ng'oku kawunta ekaeka y'amanyi kashia nti ozebuzi n'otekayo ekyeke ne bakuwa no tekisoboka bamala kwebuuza ku bamanejazi bonna bonna era yinza n'okugamba nti koma wenkya teziriiwo kakati sente zaafuluma zaagenda mu musango guno gwonna nga guli mu kkooti namwandu tetulina tumulabira nti musibe baasiba ate bano bakimbuyege abalinda bakama baabwe ne babagamba nti ye tukkiriza emero nejja oyo muwe sente ate yakkiriza ye teyasibwa weewaawo baabata naye ate ne ku musango era tebaliiko kwe bali naye tebabanoonangako nti bakati kkooti efulumiza orders babasibe so ono wetwagalira obwenkanya ekyokubiri nti omuntu oyo wamala okuzuuka omugenzi gwe bali bamanyi nti mugenzi bamuwunzise bw'amala okuzuukira looya wa victim owannamwandu namwandu erinnya bamuyita Margaret Nabbona feke namwandu looya we ajja mu banka basayininga memorandum of understanding nti bannange kituufu omuntu waffe ssente zitwala mu bukyamu naye tukkiriza okukola ki okusasula ne bawandiika memorandum of understanding gye ngenda obateerawo ku peji yange kuno gye ngenda okubateerawo mu girabe nga bano bakkiriza nti omuntu wange akkiriza ssente zino yazijjamu mu bumenyi bw'amateeka naye tugenda sasula era mu kusasula kwaffe ne basasulako miliyoni 4 kitegeeza ne wasigala miliyoni 6 bali oba okyasiba baaki ng'ono akkiriza nti yabba era ne baleeta ne security ey'ekyapa ebakinga emiliyoni 6 luno olusigaddeyo nga balansi nti otunaleeta 6 luno nga mutuddiza ebyaffe banne twetaaga obwenkana mu Uganda buno bumukene bwe basiba ate balina kusiba ziri ngege ziri empuuta zitirapia ni mwasibyemu bumukene we busafalinga ku lwabali abanene bwe mutakwataka balina ssente olwokuba bo basobola okuteekayo ka ssente ne bazikiza ensonga omuntu yewaddeyo nti nze nabba tomukutte owandiise memorandum of understanding outside court ne mukkiriziganya mu buntu which is okay kakati ate bano muvunaana baaki wemba mwagala okuvunaana bano muvunaani n'abali abakkiriza baverifyinga nze nagenda okufuna visa y'omu ye Sweden nakozesa fake ekyo nkyeyogerera nga nze banka statement naye baŋŋamba nga tonnaba kugenda kuva wano n'ensayininga okubakkiriza bagende bakebera akawunti yange waddala yeeyo banka statement yeeyo era bakizuula nti nno ziri fake kwe kukozesa abantu abali genuine nnyo omuntu atali genuine nandisobodde omuwa enguzi ne mugamba gundi isaawo wantu tomumanya namumanya so banka eyina looya waayo eyanoonyereza ebintu biri ddala birth certificate no death certificate ntuufu omusajja yafa nti ddala ono azayogera yakiraiminga ddala yenna mwana omutuufu eno marriage certificate ddala gye yakolebwa eri watuufu eva mu office ntuufu n'agenda n'aleeta ebiwandiiko nga biri stamped nti ntuufu ekitegeeza olukwe lwalimu bali bonna bonna abaafoojalinga death certificate zi marriage certificate ba bank officials ndoza n'abalamuzi
kubanga omulamuzi yandigambye nti omulamuzi wani yandibadde genuine yandigambye nabali baveeyo abavunaana bonna bonna mbaagala abali kufayo bano bemuleese tebalina makulu muli kwa sikaali gwe musibye ebadde n'ekisumuluzo kya seefu temunna ate nga ne kamera zaamulaba alya butaala so wano mu ggwanga lyaffe Uganda wetutuuse tuba twetaaga obwenkanya nti ensonga zitambule mu bulambulukufu bwazo weba nga bano abali wansi babba kale nga mwebali mu babba kale bakwatibwe omusanvu niye ate nabano abaabalagira ensonga zifulume nabo bakwatibwe namwandu akwatibwe external lawyer owa banka owa tropical banka akwatibwe kugamba obwenkanya bubeerewo oli akkiriza okusasula bano okyavunaana baaki patu wano awe nkumi omusango ogenda kuddamu okuwulibwa nga 10 ogw'omunaana saa bannayuganda mu followinga ensonga zino tuzifollowinga n'obwegendereza twagala bwenkanya nga 10 ogw'omunaana guno omwaka gwennyininnyini omusango gwe guddamu okuwulirirwa tubeerewo tufollowinga ensonga zino naawe nkya kigenda kutuukako mwakirabwana ekyali kwajamiisa ekya bbanka nga mumusuulirayo gwa naggamba ensonga yono neenyigiriza omugagga ate gw'omwavu oba ogenda kufa bufi twagala amateeka gakole mu bwenkanya n'omwavu abereka eddoboozi lye eddoboozi lya mwavu looza gaafuuka mawulire kati tujja byogerako tujja kulwanirira ku baava abo abamu tubyogereko ensi ebimanyi amanyi ansigadde Bukenya Media part 1 yeeyo ŋŋenda kukomawo ne part 2 ŋŋenda kuteekako empapula memorandum of understanding zonna zonna muzisome buli omaze esomere mumanye ekigenda mu maaso.